omulabizi wa Central Uganda Conference Samuel Kajoba siba na Uganda kwa lebi kulebieko ebivideo ko butabanku maka abyogedde ku tebicho olabizi ekireka abadde asinga yakulimizwa abakyala ku mitindo egy'enjawulo abakulemeddwa musala nyinda kulira mugwanga njagala kukubiriza abantu be gye bali mu maka gaabwe nti kino kiseera kya kukwatagana na Katonda, kiseera kya kukwatagana na mukyala wo n'abaana bo, kiseera Katonda atukituwadde olw'okwezi obujja. Baadhi basi zokuwa yuko debutani zokuwa yabo kumalimu kuzimbe duali rom. Aliyachele kadvinsta hospital demi alidetano. Eliyoku malo ubioswa muna na ogenda maso. Tuwa galoku bebaza, oloku fayo mkasera kana kazibu. Nga sente umuntu yena wazidaba nga chamu wendo, chata sobola kumara gawayo. Na hine bagama ndi ni muna kuzine mbi. Katugene maso no mulimu gwa mukama ngenda akulemide mu kusaboka enjole kwanjagira Katonda nokusubisa abadventi okumaliriza omulimu mwangu omulimu gukyali munene nnyo atenga twetaaga gugwe mu bwangu tusaba ebitongole byonna ebisobola okubaako kyebiyamba omulimu guno okugwa tusaba government eyaffe ennungi eya mukulu president waffe Museveni etuyambeko okusobola okumaliriza omulimu guno. Lilian Mugero akulira abakyala mu bitundu bya Buganda Lambrude kungeri bakunganyiza mu ssente zino nasaba buli muntu okwongeramu amaanyi olw'okuba nti tuli mu kiseera ekya lockdown abasumba baffe bayinza okuba tebasobola kati kutuuka mu buli kifo naye ffe tuveeyo tugatte emikono tugattirewo tukwatize wamu. Pulezidenti Museveni ye bakulisitaayo bo ate obaagala nnyo batuwe ensimbi tumalirize eddwaliro kubanga ekifo ky'ogenda Namboole nga mulwaliro weegali agazimbibwa nze ndowooza kyandibadde kya nsonga ensimbi tuziteeke malwaliro gaffe. Mungiri ya mwa musumba Jeremiah Ali Senga wa mwandisi wa bulabizi wa Central Uganda conference yenye mdurama taba singula kutaka mwesila chine chumu galo nolwe chone sabanti omuntu wakola kumisange jetaka labango omuntu alina obutufu kutaka elio eitha diziwe takarie oba awebwa musente n'omuliyirira ekyo bwe kinakolebwa nsuubira nti Uganda yaffe eyinza okuba ensi etweyagaza. Ayogen maka gekereka mukisiza kwa sabit na kubiriza abana Uganda okuyamisa kisira kino kutekereka bisira byawe ebyo masunga bagunje ebirimu emijja kubanga tetujja kubeera awo nga tuyimba nti covid tomanyirwa alikoma bwobanga oli musomesa nga ennoni tekyakola tuulogambe ennoni yokajente kwokulyamu. Mujala we Naomi Ali Senga wafumide omuzigo kwa insabana abakazalibwa okuzimu okweyoleka ensangi zino kati abasawo ne kibanga kibakakatako okubeera ab'obuvunaanyizibwa okutuyambako kubanga mba nzize gy'oli nfune obuyambi ntekebwetekebwa bulungi n'omwana wange kati embeera yo bw'ebeerawo kinyiga nze ng'omuzadde. Jeffrey Rubega yakusakidde Green Wow Kadde TV.